Ebirwadde gwe wabireeta muno. Sente olina abantu alowooza bakazi. Wegetegeka emmere. Anjalidwe obuliri omaze. Saagala kugenda eyo, anjalire obuliri mwagalayo yekka. Kiba kitegeeza osanyuse kubanga nze abankwana nga temanyi kunaaba. Nedda. Kati Nsanyuse just ekyamaanyi. Kale nsonyiwa. Kubanga tamanyi kunaaba yankwanye. Okay, nsonyiwa. Aha. Nvumye. Nga bw'omanyi Megan n'empiko. Era gwe nkumanyi. Omukubye pa. Muka. Abadde amanyiira ani? Mukubye. Ne mukuba. Ne mugamba taddamu kumanyira taddamu kunzirikirako bingi tamanyi kunaaba. Nga biri eri mwana gwe. Ndi wano noonya omuntu ategeerekeka gwe naabeera naye. Nengeza egambibwako ngambibwako atanaawe. Ate tonzesa naawe. Kiki njagala okusoma? Ati nga bwe nali nkugambye ensonga zange. Ng'ensonga zange ziri bwe nazikugamba. Naye tewazitwala serious. Saazitwala nga serious nti ate. Ate kati nze ndaba tonzira. Bye nakugamba byonna tewanziramu wasigala bw'oti. Kati oba obadde olina ky'oleese? Ekyo kirineke. Anti nze nkooye obwana obuto mwana njagala ku musajja ategeerekeka. Okimanyi. Kati nno mbadde nzize kuwa amawulire. Waliyo oli. Oli. Ani oyo? Eh? Oli. Ani oyo banaye gwetayogera? Waliyo oli. Yani? Eh? Nze kintu nakimaze dda nakikupangidde dda. Bulijjo mwana gw'oli Eh, eh. ondukira. Ndaba Muŋŋambe. Kikugambe. Muŋŋambe. Kikugambe. Eh. Ogenda kumpa ki? Ah, ngenda sanyuka ndi mukwano. Ah, mbadde manyi waliwo ekyogenda Nedda. Ogenda kubeera nga mulamu w'oyo kale. Oli ready kiwulira? Ndi ready. Oli ready? Ndi ready naye bwe kiba nga kikwatagana ku nsonga zange zonna kutumako. Kuba muno. Sobola nkwagala. Kojja. Kojjaawo. Yeah. Abadde ki? Ati gwe mbu oyagala fumbirwa. Nze ne kugamba nti njagala kojjaawo. Eh. Musajja mulabe mulungi. Omanyi love gy'alina. Bannange sirabangako musajja alina love nga kojja. Nze ndudde naye simulabangako na mukazi. Naye keya yokka gy'ampa ewaka. Bannange alina love. Ate gwe kojja nga kojjaawo yakulaga love. Nedda. Nambi just nga bw'onoobeera n'omwana wo, nga obimanyi nga taata bw'anaalabirira muwala wo. Ate kiba kirungi n'obeera maama engeri gye tuli ba mukwano n'ofuuka maama. Nze nkubuulira. Weerowooza omale ombuulire. Kati kiki? Mbuulira. Kati ye kojjaawo gwe sitalabangako. Ogamba otya nti ate gw'onfuna? Oyagala mulaba? Njagala omulaba. Oyagala mulabako, eh? Njagala mulabako oyo kojja alina love, alina care. Namuleseeyo n'ewaka. Bw'oba kati oyagala mulabako, tusobola n'ogenda ssaawa zino tumulabako. Nze nkubuulire. Siswalya. Ati kati bw'oba oyagala ekintu, kati gw'ojja kwefuula ozze nange, okitegeera nga bw'ojja bulijjo. Weefuule nti ozze nange, omanyi taliiyo, kati ojja kugenda. Bwe tunatuuka ewaka gw'omulabe, naye nga weefuula ozze nange, okitegeera. Tugende. Talina buzibu. Ate jjukira naye. Kale, anyway, kale tugende. Oyogera tokutula nze Ogenda bw'otyo ogenda kukyusa. Kyusa biki? Alina okundabira mu kano. Kitegeera. Wangi. Nina okukyuka nenkola ebyo byonna. Jjukira nkugambye nti Anti nina bikolera ggwe. Then ye ng'alaba okitegeera nkola bwentyo ngenda ku kyekyo. Ky'olaba nkwagala mwana gwe. Kino gwajja ofuluma kirekyo nja kijjawo. Ekisumuzo kirabye. Kanzijje kiikino wano kitadde wano. Ogambye omaze kweterera. Ogamba Maama gwe n'emisango ggalawo. Anti abapangisa bawano balekaana balinga kyo ate basobola otukutula. Ojja tugende. Kyokka kyogala bakubuulire ng'oyogera. Oba ki ekyamutuuseeko simanyi nakumanya, naye ajja kutereera. Ate ojjukira kye nakugambye. Weefuula engazi okundaba nga bulijjo. Ekyo naawe nkimanyi. Banange wansiigidde obujjala bannange. Tandika onneegombeze ndi muwulu gwe bakyakufuga tugende. Yekka. Nkwatayo obuganda bwange. Webale kujja. Kwata oyongere taata eddagala nanti gwe gwe Mwe mulaba omugenyi. Musigala mutudde. Sanyusa okulaba nnyo. Owaaye ng'okutta eddagala. Njagala taata. Mulwadde era mbadde manyi yawonyeemu. Mulwadde. Kiki? Jangu naawe. Musajja gw'onjogedde alina abaana bonna. Sasa ate naawe. Ate yizo. Badde ki? Ate oli amuyise taata. Abo muganda wo yanzaala. Obadde otidde? Amanyi abo bonna. Kati gwe maliriza okuyenga eddagala eryo olireete mu nnyumba. Kale. Kojja. Kojja. Olubuto lukulumira ddala n'atamanyi lwawonyeemu kenvudde wano nakulese otereddemu. Olubuto simanyi nange kyembadde mama. Banange kojja. Olubuto oluluma. Sooka ositukeemu. Olubuto oluluma. Kale sooka ositukeemu otule. Olubuto oluluma baba. Olubuto oluluma. Olubuto oluluma. Semberako. Semberako. Tokola bw'otyo. Kakumbule mama. Wulira, wulira, wulira kojja. Wesigende. Wesitulemu. Netula ku kiragali kyonna kireetera ku ddagala nyweko. Masa! Olubuto Jangu eddagala naawe. Olubuto oluluma. Obadde ki? Eddagala olyengera mwaka mulamba. Olubuto oluluma baba. Yanguwa. Mama okoze ki? Tewali kojja. Ojja kuba Oteredde ki mu mmere? Weeriisaliisa kirabika olaba ewalidde. Kale nywako. Tebikaawa kojja. Mumpadde mululuzo okukaawa ekyo. Ojja kuba bulungi. Kati nywako kale katono nnyo. Katono nnyo nnyo. Ojja kuba bulungi. Kati naawe ojja obinywanga mwana muto naawe. Gwe kwata naawe. Yanguwa. Oluluma bannange. Oluluma. Olubuto oluluma bannange munyambe. Megan. Olubuto oluluma. Olubuto oluluma. Ate mundese wano. Mulungi. Oli otya? Kojja. Mukwano gwange. Mukwano gwange. Ojja kumbeerera. Mbadde neetereza kutuula bulungi mbadde anti negolodde. Bamuyita ani? Megan. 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 Tumega. Not tumegani. Wamma bampita Megan. Talinaako linnya ddala lyangungu. Nedda. Kojja basinga okumpita. Omulungi. Okay. Ako naakannya mulungi. Mulungi ogamba otya? Ndi wano. Kati owuliramu otya kojja? Ndi wano. Muli bulungi? Ye kojja. Kale kirungi. Ndi wano mwebale kujja kundabako. Mukolanga bwe mutyo singa nobeera n'amikwano gy'emirungi bwe gityo. Kati omutwala mu kisenge omutwala? Just tubadde tuzze kubuuzaako. Nabadde ngenze mulabako. Kati nangamba kamperekereko. Kakati tujja kwogera edda. Neetaaga owummulamu. Kale kojja engeri gy'oli omulwadde eh. Katukuleke owumulemu. Kale ndowooza nkutereeze wano webake wano. Anja kwewummula mpola mpola. Eh. Eh. Kale kojja. Kale webale. Naye so owumulemuko. Njagala kuwummula. Kale. Kale. Kale tugenze. Bye. Mama kojja bye. Kale. Wowe, mama olubuto. Olubuto lunduma. Olubuto lunduma. Baba. Bulijjo wali walinda ki? Anti munnange nze nali ntidde okugamba nga kikyoti amazima Katonda nvudde emabega yonna nga nkugamba njagala omusajja ategeera omusajja omukulu ayina ebisaanyizo nga kojjaawo. Kale banaye mulabire mpulira nga kale ate tonsesa naawe. Bulijjo oyina ettima. Munnange siyina ttima. Mwe abawala bwe bati mwefuula nnyo nti muli basire basire manya basire kwini bamodo. Kati maama nagenda okulaba ngamba oyo omusajja mwagala obusajja obutini bwe mugenda osireyinga nabo kakusitule kakuweeke kakukole ki. Ngamba owa kansirike. Njagala nkubuulire ku mukwano gwe nnina oyo gw'oyita omunene ajja kunsikula anteekenga wali kyokoledde kakula amazima oli mukwano gwange. Sifunye laavu mwagadde kyekyo bulijjo kye nnoonya nkifunye. Kati okimanyi ogenda fuuka maama. Nkyetegekedde era oluva wali mu nju nvudde wali mu nju nga nkitegeereddewo kasita wangambye nti onjagaliza. Kati tokitya bala abaana boolabyewo bagenda genda. Balina buzibu jasi abo baana ba muganda we naye kyembi bambi taata waabwe yafa. Kati babadde bazze jasi mulabako naye bagenda kuddayo. Seconds. Of course now swakulimba baby wange swakulimba. Just nsikumye kumi brother kakanka wali just awada ina wagenzeka wakomewo. Nena tugenda swakulimba. Nzolaba okulimba wakinze nelimba. Nina wali kutima isimu yange wasi. Okay, tewali buzibu. Nze nze nga maze okwetegeka. Kyonkula weetegesa akagato kyekyo. Buli kimu wawoomedda eno. Nze wendi jasinze. Leka neeyisayise nga bimanyi ebyabasajja ate nnyumba enkusinge nako. Nze nkukuuma. Okay, I love you. Love you too. Kale. Yesokoleke nga ye ng'ozunga nnyo kiki? Mwana nkusimanyi nakinkuuba nze. Ssanyu lyempulira lya mwoki wa gonja. Naye ennaku zino onyiridde. Ompaana. Weekozeeko oba kiki? Kuba buli lunaku nzija ninnya wano naye tobeeranga bw'oti. Naye leero weekoze. Teebereza ki kyenfunye okutandika okwekolako ebyo. Sooka osirike ngenda kukuba simu toyogera. Winnie! Mwana gwe oli otya? Sendi bulungi. Okimanyi nasuze seebase. Gwe Winnie. Winnie? Ale ono omwana musiru. Kyokka munyumiza ku ssanyu lyange ali mu kuggyako ssimu nina obbe kugamba. Gwe Winnie. Gwe Winnie. Ndi mu kukugamba ku ssanyu lyange nti bwe nsuze seebase ng'oli oli mu oli mu kuggyako ssimu. Yeah. Mwana gwe nasuze seebase nasuze omutima gwonna nga musanyufu nga ndingaga nti natuuse. Wangi? Natunudde nti ku kojja nalabye kojja eh? Nendabira ddala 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 nti ye muntu bulijjo gwe nnoonya. Toseka, nze nkunyumiza, nze nkunyumiza. Nkutidde nensula. Okakasa. Okakasa. Gwe Winnie. Gwe Winnie. Bannange. Esimu gy'obaddeko eraga ng'olina omuntu naye gwe nanze ebitamino omanja mmeka n'ebyenge ebyo bibyambi kulekedde awo. Togendagenda nga tosasudde, gwogendagenda nga tosasudde kirabe nibino abantu beewuunyisa. Kato yabadde afa ki okungamba nti nti ŋŋenze neyekalakaasa abadde ankwana simanyi abadde andinamu embojja nga tayogera. Obusajja obwentya bwe nagobye bwe bumu. Sita nefunidde olusajja lwange naye kale singa lunjagala nga bwe ndwagala bijja kunyuma oba kagenda kagende kati 5000 ke kakasooka okunyaga. Joni nzijeyo n'eccupa yange ngitereke ate ne kageza ne kadda olulala ngenda kagamba siwola sikola ki. Amazima geetaaga kwogera omanyi saagala kulimba yantobeba amazima mukyangandibaawo saba nga muwala mulungi nga gwe. It's my first time, I tell you. Swear God, God knows siraba nga muwala alinga gwe. Anti nange ndabye mpita mbadde ndowooza oba oyita mbwa. No, si mbwa. Anti embwa ze bayita. No, kalika ke bakozesa eri mu Spanish English ali gyandi kakozesa kali unique olabe engeri gyenyinza okufiiringamu. Nankwagala. Nkwagala. Nkwagala. Kikyala tonkanga. Kiki, what is the problem? No, kuno kusanyuka. This is body connection. Nze wensanyuka every body part of mine they do body connection byonna bisanyuka kyekimu. Kati omala tuli happy ffenna.